Munnamawulire John Nagenda ne Elia Kategaya we batandikira emboozi y'okutwala omulangira mu ddwaniro. Kino Biriggwa teyakisanyukira kubanga yali ayagala wabeerewo akakalu akakolebwa kale nga talaba kibapakusa. Kino teyamalako nakyo kubanga omulangira yali amaliridde okugenda gye gavugira anunule ensi ye. Nagenda oyo ne Elia Kategaya be batandika okwogera ku by'omulangira okugenda okujjamu. Trip eyo y'e Masaka ne bamujjukira. Naye kati nsobola okukyogera nze nali njigaanye kubanga nalaba nti tekyali kyetaagisa kukikola mu biseera ebyo. Ekikulu ennyo nti nga nze nga ndowooza nti tubadde tulina tukola engeri y'endagaano nga tetunabiyingiramu n'abantu abalala nga Museveni n'abalala n'abantu oba omuntu yenna yenna. Naye abo bannagenda ne nga baagala nnyo ayingire. Naye kwolwo nayomba naye kankyogere naye akimanyi nayomba nali munyiivu nnyo. Naye Kabaka yali Saabataka mu biseera ebyo ne bansinza amaanyi. Amini bwe yakola akakodyo ak'okuzza enjole asobole okukakanya emitima gy'Abaganda era abaawule ne kwoli nakano bwe kaali kubanga na wano olutalo nga lutuusa awo lunyinyittidde. Kiki ekyaddirira? Ekyaddirira mu kyo Pawulo Muwanga kwe kuyita abataka ba Buganda ab'obusolya timujje tuteese oba mwagala ssemateeka yali omwaka gw'enkaaga-mu-ebiri gwe twefugiramu tumujje buziizi tumuzze byonna ebimulimu bye babikola. Era olutalo yali alubuunise. Olutalo ne yalubuunise. Kano noono ne balaba nti kakati yo nooba ayise bataka gwe leeta oli Saabataka. Awo balabira nti omutanda ono mumutwale Abaganda bamulabeko balyoke baddemu amaanyi. Era tuba tuli awo nga batutegeeza tuwaliwo abagenyi abajja nga tuzimba nsiisira z'abakulu. Mu nsiisira yaffe y'Ekaabaleega eyo yagiyingiramu kiro yatuuka bukya kiro tugenda okukeerenya nga batugaa tiwategedde nti Saabataka yayingidde yasuze wano nga naffe abali mu nkambi ng'ate b'ofiisa b'ebyabufuzi tetubimanyi. Kano bubukeerenkya ziweze essaawa nga 4 ng'avaayo yali awerekeddwako munnamawulire munnammwe John Nagenda yali correspondensi wa BBC. Owookubiri Amanya Musega mulwanyi munnaffe be bantu abo be yayingiramu nabo namalo batwanjulira ffe tetwayogera nalaga nti twamuleese alabe ebitundu bitununuddeko n'obulamu bw'abantu embeera gye balimu. Twalambula tuvaawo tuwa mu mmotoka yaffe tuvudde e Kapeeka tutambudde tawuni y'e Kapeeka eyo tugirabyemu nga bwefaanana tuvuze Kalege mayiro nnyo okuvaawo okutuuka ewa Mekkere ku koolaasi twambuse tukutte eri Essemuto waliwo n'omumbejja awo Seggalye nawo twakyamayo tudiima tutuuse Nakaseke tugenze ku ddwaliro tulaba baali ono n'ebintu byonna tuvuddeyo tuzze mu ddene kubanga Nakaseke ziri 2 eri ey'okusazawo eddwaliro ate era neene tawuni enkadde yali ey'Abayindi. Kakati ate ne lijjewo obulenzi tetwalikwata ne tukwata eriraga ekiwoko tukkirira. Twatandikira okusanga ku bantu twabasanga Lumpewe kubanga waliwo n'ekyoma ky'emmwanyi awo baakuŋŋaanira awo baali bawerera ddala abaali bamaze okukomawo n'ababuuzaako ne beeyala ne bakola batya
naye nga bali abo abakuŋŋaanye batugambye tugende twanirize omulangira Mutebi ajja. Wetwasanga abantu abangi ennyo Katooke omanyiwo kakati etawuni awo eddako ziringa mayiro 10 ate muganda wange gundi nalabika nga yali ameza akasajja mu mutima amanya Musega bwalengera abantu naga nti temuyimbirira tu netudiima emmotoka abantu ne beebuuza bali babadde batya kakati bwe bategeeza ame kamanda n'akuba essimu eno radio call n'ategeeza amanya Musega nti muddeeyo emabega mwakoze ekikyamu. Abantu babalinze tebababuuzizzaako n'ekigendererwa kya muzeeyi tekikoze ne tukyuka nga ate tuyiseewo mayiro nga 10 ate ne tuwetamu ne tudda. Abaana baayingira ejje ne batusobera n'okubateekanga n'emmundu tetuzirina nga sawa tekamaze okujja nti tebadde tebatulimba bulimbi. No era kyagonza olutalu ku mulimu gw'otulabanga era kyovulaba naye bomutunuulidde dekagamba nti bamuwa buwi tebamuwa buwi. He participated. Omulangira bwe yava mu ddwaniro yasooka kuddayo mu ggwanga lya Kenya gye yava n'addayo e Bungereza era yamalirayo ddala ekiseera ekiwerako. Awo yamaliriza ebyo n'akomawo n'addayo ate e Bungereza. Bungereza n'amalayo ekiseera ekiwerako kati n'atandika okuba nga agenda ajja e Nairobi naye nga tuli ki nga bwe tukola arrangements